Hello, amanya nze Sala Nalunga. Tubaagala nnyo, mbaagaliza omwaka omujja ogw'emirembe. Temuko wakulaba firimu zaffe. Tubaagala nnyo, tubaagalira ddala omwaka omulungi. Hello guys, my name is Juni Wanda. Mbaagaliza Christmas ennungi. Mwebale tuwagira, mwongere tuwagira, abavubuka mwekuume muteekeko kondomu. Amanya gange bampita natukunda Karo. Mikwano gyange mwenna. Mbaagaliza omwaka omujja omulungi 2024 gubabeerera ogw'emirembe. Mbaagala nnyo mwenna. Bannange mwebale tuwagira, tubaagala nnyo abalabi baffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, tubaagaliza omwaka omupya omulungi. Amanya n'eddoboozi Nakirya Scorpio. Hello, I'm Patricia. I wish you a happy new year. Banango mumbagaliza omwaka omulungi ogw'emirembe, Katonda abakuume abawe omwaka omulungi n'omwaka ogujja nagwo muguyingire bulungi. Hello, amazina ntumuhise Liliani, nimbendeza omwaka omusi omulungi mugutahe mujye mwebale kutuhagira mumene mutuhagira mpaka Happy New Year. Hello, this is Gerard. Akoleranga Innocent mu filimu eno yabibaawo. Banayimbaagaliza ebirungi byerere mu mwaka omulungi omujja gwe tugenda okuyingira ekiro kino bannange, gubeere gwa mirembe. Bane Katonda abawe byemwesinga okwetaaga. Ate tugenda baweereza filimu ku filimu, action zijja packed full. Abanaye mufudde kati mugwe subscribing ku Yuga Angels Production, zona channels zonna media yonna kwetuli owulira. Ha, esimu 0785-231-823. Banange tujja tuleta muliro kuluno. He, bina Uganda tuleta. Buli TV genda wanga ejude bina Uganda ya Yuga Angels. See?